oyo mtugobaita Oliver Lutaya ya soso gamanti ya zemisango atoyo baba deba muulira ko nyo soda ne chai aba opposition kati jo chigenda kugwao era nsaba Katonda ono omulungi abaletedde abaana abo kwe kuba mu kifuba nsaba ne bali omwendo ogusigadde nago gukirize gye bujja bafune dembe lyabwe kirungi nnyo okugondera gavumenti eri mu buyinza dene zamwe zemwagala okukola ne zibasanga nga mukyalina amaanyi n'embavu ezikola sagala nnyo okwogera ku ssente njagala kusooka ba ideology abantu balina okufuna omwoyo gw'eggwanga so kyensooka okubayamba okubayigiriza babayigirize ideology ate babayigirize patriotism bamanye eggwanga lyabwe oba oyagala eggwanga lyo tojja kuleeta role ya bipiiro byokye mu kkubo oyo none kolansi ate nkya tumukole tojja kukwata jambiya ogende ku kyalo ngotema abantu oba ng'oli mwoyo gwa ggwanga so tujja kubayambako mwecho bafune training bafune ne skills development then betabe ne mu program za government ezinjawulo eziriwo tuina sente za PDM zigenda kubulimuluka kuba bayina emiruka tebazalibwa mu bank bayina emiruka gyabwe olweza grow tingoyo oli voltaya next nzo kunsanyisa y'omuwala.